Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nzesega wa mwurishi. Nimbagala nye na jimusinzi lukubanga mko belida. Hey, terezo ula mbongo yita kuziro msamzidi ya mchenda mokaga. Nkaga mbona na tano mbiji. Hey, tuja njabe nduwa de. Alusaz umuge june yibidala. So, weta nile. Daga nyeja abotelina side effect name. Akatika akati nakula kukumbozi. Ngambuli labantu ebeeyi yebintu. Mfunye ya abalala abansindikidde message ku WhatsApp ne bangamba nti segawa fetuli eno mitala wa mayanja naye bambi tetumanyife miwendo gya bintu omuntu akusaba sente nakansindikira sente ne shopping ne bilala naye nga tumanyi miwendo atenge miwendo gichuka chuka fe miwendo gye bakyatugamba gikyali waggulu nnyo era sente ze tusindika ziri waggulu nnyo ne tumanyi bintu bya sente meka lwaki todamu n'otubuulira ku miwendo gye bintu bino. Nange nensala wonko mewo munnange mbayitiramu lukwakwayo mumanyenti nno ebintu bichali waggulu sijja bagumya anti byasse bichaliko waggulu kadino nno kangene maso nokubanga mbatemere temeramu wano mukwange lya Uganda kisinzira kitundu mwoli naye bei jetukama anti yaona jengendo kubera nganguwa. Atuta andikira kusukari. Chilo ya sukari ya nkumi nya muru nana. Ukutu kila dala kumi tano, mubi tano. Omugati. Kati omugati omu nene. Guli wakati we nkumi tano. Kumi tano, mubi tano na akakaga. Kugabe chisi nzira wa uguguze. Amajani. Chilo ya majani. Ili wakati waka samvu na akanana. Amaji. Chilo ya maji ya mtwalo gumu. Mulu kumu mitano, kumtualo gumu, mkumi bili. Kale, paketi yengano, eno, erika sambu, na kanana, chisi nzile chikacho ya gara. Wakati waka sambu, na kanana, intanga uzi, yobu unga. Chilo yayo, ya gumu chitundu, kugumu kakaka, yobu unga. Gumu chitundu, kugumu kakaga. Karibu tudda kusabuni. Sabuni omuti ogwa white star. White star. Katino no, kilo ya kumi tano mubi tano kukakaga. Chilo, ate chapa nyonta, grams lukaga, kumi satu mubi tano kumkumi nya. Geisha, grams ebikumi bibiri. Nkumi satu mubi tano kusatu lusambu. Tudeku mchere. Omchere bakutunda batya. Super oweti zedi. Chilo ya nkumi tano kumkumi tano mubi tano. Super owe mbali. Chilo ya nkumi nya mubi tano kumkumi tano. Basimati. Chilo ya kasambu kumutualu. Pakistani. Chilo ya nyaru nana kumkumi tano. Amakoloni, grams enkumi nya, oba bina muatano. Grams bina muatano za nkumi satu mbitano, kumkumi satu muru samvu. Obuji wa soya, paketi, ya nkumi satu mbitano, kumkumi satu muru nana. Obuji bomu cheri, chilo ya nkumi satu muru nana, kumkumi nya. Tudaku bijanjalo. Ebijanjaalo ebya yero chilo ya nkumi tano ku nkumi tano mu bibiri. Ebyeru chilo ya nyaru nana ku nkumi tano. Then nambale chilo ya nkumi nya mu bitano ku nkumi nya mu lunana. Ebyamasavu ebijanjaalo masavu nkumi tano ku nkumi tano mu bibiri. Ebyo ebya mixi chilo ya nkumi nya kunya bitano. Entungo chilo ya kasambu kasambu bitano. Obunga bwa kasoli chilo ya nkumi satu mubibiri kumkumi satu mubitano. Kawo chilo ya nkumi nyamu bitano kumkumi tano. Katino no batuda kubinyebwa. Ebinyebwa ebyempeke chilo ya kasambu kukanana. Ebyo ebinyige chilo kasambu kukasambu ebitano.
Government egamba amafuta gakyali waggulu y'ensonga lwaki ebbeeyi y'ebintu bino eno erinnya naye bagamba gagenda gakampola mpola okutuuka ku bbeeyi eyo omuntu wa wansi gy'anaasobola okugagulirako ne muwendo gy'ebintu gyeyongera okukka ate n'ekirala emabegakawo waaliwo ekyeya ng'omusana mungi abalimi bangi nnyo abaafiirwa ebintu byabwe olw'omusana oba olw'ekyeya kati nze mbabuulidde ndowooza mutegedde ekiriwo. This is a good one.